Bwani. Abasajja bano abagambibwa okujjula ebitanajja bakola gwa Bukakata e Bukakata mu disitulikiti y'e Masaka. Kigambibwa nti bano baddidde omuwala w'emyaka 13 nga alina n'obulemu ku mubiri nebamusobyako kirindi oluvannyuma lwa nnyina okugenda mu nnimiro. Nga andirodi wange yaleeta omusajja obukakasi n'amuteeka awo kiri muzigo gwe gumwawe gutyo. Kati nze musajja gye yavudde nadde simanyi nga omusajja atera kuyingira kiro. Kati nage nengenda mu nnimiro okunona emmere. Bwe nagenda mu nnimiro okunona emmere nagenze okudda nga omwana avuga masomo gwange. Mama omwana ono ye yakubidde enduulu ku poliisi ekutte ababiri bano ne batwala mu ddwaliro okwekebejjebwa ng'eno abakazi gye babalumbye nga baagala okubagajambula olw'okubononera abaana baabwe. Mukituma basebo oluusi amufunyisiza olubuto amusiiza obulwadde kati n'otulya bana abantu ngaabo ne gye bamukwatidde nabo basibu tovaawo ngaamazima gatula nanze maama oyo omwana kale tovaawo. Mama w'omwana ono yeekubidde enduulu eri abazirakisa bonna abayinza okumuyambako okutereeza obulamu bwa muwala we. Yo poliisi egamba nti ababiri bano bakutwalibwa mu mbuga z'amateeka bavunaanibwe. Funa no musango gokono no mwana kusula ku mwana nga kana kutuka tugenda kubera aggravated defilement abana mukabe ya kongo balada amuteka ko silimu amuteka ko rubuto.